Alright, mogaga underscore 49 era nayingiddewo dda njabale bantu bange mogaga underscore 49 tunandi live wane mu kibuga ewasu sawa zino ziri sawa mukaga n'eddakiika 15 wendi coding day eno gundi yammwe eno project zammwe kati abandaba wano leero ndi wano mu Waso Wasawa Central oba wano ewali kino ekizimbe nga wemukiraba kyonna wano wojja wewali train metro station oba train station ezigundi nga walaba ku boardi wano wano cities zonna eziri wano eziri mu Waso wano wojja n'obookinga ticket bwoba tewagala kukozesa application mulimu abantu abasinga abanga tayagala kukozesa application wano wojja n'obookinga ticket yo okitegeera kati kino ekifo bakiyita Wasawa Central era mwenna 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 abajja wano mpozi ng'ogenda kukolera mu Waso awatakwetaagisa kukola ki awatakwetaagisa ku linnya train naye abasingamu fenna nange kennyini ng'ontwaliddemu okitegeera nga nange kennyini ontwaliddemu fenna tusooka mu cities endala tulyoke tujje wano kati video ya leero nzize wano wenyini ku train station wano mu kibuga ewaso nkulage engeri wano gye bakikolamu oba ozze ku bookinga wano ogenda wano ku office nga olaba abantu abasimbye line ogenda n'obagamba nze ngenda mu kino ekitundu n'osasula ssente ne bakolera tiketi n'ogenda olinde basi gondi train yo sorry train naye nga eno ye Wasawa Central mwenna mwenna nkimanyi bonna abajje Poland wano wonna w'oyita nkimanyi obeera tobitegeera nga gwe gusoose okujja wano wenna olaba tobitegeera tomanyi nakigenda mu maaso bakuleese wano bakukolera tiketi oyimiridde wano batera nnyo okubayimiriza wano n'olinda ne bakubookingira nga tobimanyi nabimanya okitegeera nga tobimanyi nabimanya ne bakuleeta wano tomanyi nagy'olaga tomanyi nagy'olaga naye n'olinda ne bakolera tiketi ne bakutwala kati leero tuli wano mu Wasawa Central nzize nkulage nga bwekibeera wano fenna abajja wano wekisooka okujja okitegeera wekisooka okujja wano kati eno screen ebeerako nga information eraba nga waggulu kubeerako information city zigenda wa by train egenda city ki biki ebyo byonna okitegeera yeno screen nga webeera kati nyagala tugende ne wansi tugende ku zi train kati bagamba platform 1 ne platform 2 kati ku train ticket yo kubeerako platform oba kubeerako nga webagamba ngena kibalaga nga tugeze ku train kati ku train yo kubeerako platform 1 platform 2 kati gwova olina okubeera ng'omanyi ngena ku platform 3 nina ku platform ki okitegeere kati era babeera bawandiiseeko era olaba ne ku train ne ku gundiyo ne ku tiketi yokubeerako platform oba peron 3 kati abantu bonna tiketi zaabwe zizigama muno balina okujja wano kuki balina okujja wano ku platform 3 ojja wano n'olinda train enatera okujja kyobalaba abantu bangi we bali bakyalinze era ojja wano n'olinda era babeera bakulagirira bano ababa bakuleese wano ojja n'olinda train egenda kujja naye nga sandiyagadde nnyo okubeerawo wano nga train ejja nga jasi njagadde mbalage train nga weba okoze ki nga webeze ojja wano kangene nkibalagire wali waggulu ojja wano n'olinda train yo begenda kujja awo girinye kutwale mu city mwoba ogenze kubanga jjukira omulundi gw'ogusooka okujja wano oyinza obutakolera mu Waso olina okugendako mu city zendala oba emulimo gye guli kati bajja kuleetako eno train station ojja wano kati tiketi yo kubeerako platform 2 eno platform 4 ne 3 platform 5 4 2 1
platform 8 track kati obo inokuba ngoma ni oyinokubera ngoma ni platform chi wenkolera chi kwenye nokulingira gundi ya ekisegeera ekyo bw'okiyiga oba togenda kuvula kati tugenda eno kati kibeera ku tiketi yo okisegeera tewali train yazze ale sisobola kulinda ejje naye nga just ebaddenga gundi nga information gwembawa okulaba training awe bakikola ki training awe bazisoma okisegeera kati train ku tiketi yo nkugambye kubeerako platform platform 1 platform 2 tulabe no platform 1 track 5 kati tulabe no platform 1 kati ojja wano tiketi yo kale kati balage a train ku tiketi yo ebanga ya platform 1 ojja n'olinda wano train ebegenda kujja kitegeera maama oba taata train ebegenda kujja jukira obeera olina tiketi ya train okitegeera obeera olina tiketi ya train kati gwe ng'olina kujja wano okulaba train yange egenda ssaawa mmeka kati wano waliwo cities departures zonna ezigenda mu bitundu ebirala cities zonna mu kyalo gy'ogenda okitegeera kati neno zino zi arriving zino zi departing okuva wano zino zijja okitegeera kati babeera bagamba kati tugeze modeling ogenda modeling ogenda simanyi Krakow Glowy simanyi ogenda wa Lublin wa kati zino platform zembagamba zino kuli platform obeera olaba okitegeera obeera olaba mba platform gundi train gundi ejja ku platform ki kati wano wetuli tuli ku platform 1 kati ojja n'okeberako era ejja ku ssaawa mmeka okitegeera ha waliwo train ejja yiyo egenda kuyimirira yiyo abali kuyo platform bali ku platform 3 bagiyingire ebatwale bera mpanvu ddala egenda eyimirira mu bitundu bya njawulo okusinziira ku tiketi yo nga bw'egamba okitegeera naye nga eno wasawa central buli omu yenna ajja wano oba olina okujjako wano kubanga wano olina okulinyira train egenda okutwala mu kyalo okitegeera kati nange bino tebabindaga naye nze mwabalimanya temulimpa kigamba we content kubanga abasinga nkimanyi mugenda kujja ate temugenda nakulwawo nga temunaba kujja wano okitegeera kati ye metro ye train station oba metro station kati oba olina okuba ng'omanyi tuyitewa tudde oba olina okuba ng'omanyiwa train wegenda okukola ki wegenda okugenda okitegeera naye nga bwekityo bwekiri kati omulundi gw'ogusoose sinkimanyi oba ofunye omukisa mulimu abafuna omukisa n'ojja nga olina kukolera wano ku train kumuwasawa oba muwaso ofuna omukisa n'ojja naye nga yekino ekizimbe kyonna yagala nkibalagire wali okitegeera yagala nkibalagire wali mutegeere kyembagamba omulundi ogusooka oyinza okujja n'ofuna omukisa nga togenda kubeera mweno haso wa train nga gwe bakutuusizeyo waso ku kisaawe bakupiikinze era ng'ogenda kukolera mu waso naye kizibu fenafena twasooka mu kyalo nange kennyini eyo train station webandeeta ne bantwala eri mu kyalo abamanyi story yange muzze mugiwulira okitegeera abamanyi story yange muzze mugiwulira kyova olaba kizibu kiwanvu Samsung Marriott hotel okitegeera nobalaga content mwabalimanya temulimba kati nyala mbalaga ewasawa central yennyini saagala obule ngozze wano ojja kurifayinga ku vidiyo za mugaga ogambye kasa mugaga ayinayo ka vidiyo akakwatagana ku trains nga sinaba kujja wano era kajja kuba kakuwa ekyokuyiga okitegeera kajja kuba kakuwa ekyokuyiga nga wetulabe ekiddako
nenga ne metro ye train station ye list central bajita wasawa central mune mubuge bilala bilimu stations weziti nene nyine ye main ye limu waso bajita kanzile wali mugira be burundi bajita wasawa bajita wasawa wasawa central oba waso central oshegera leo video ya leo kubabusa abaze ona toina wakulaga tomanyi jogenda oshegera ojja wano ola bajita wasawa central awoja toso akubula no gende yo wansi walinga wembalaze we booking ya no booking ya ticket yo no kirira wansi ku ticket yo kuliko platform no gena ku platform 2 oba 3 ku train yo wegenda okusimba jo kutime kadi gobo ino kubango manyi platform chi nengo tusomye ku ticket ku train ticket yo chibera ko no bero oina ka application ka train nera gobo mazo kugula ticket online nera platform webera ko jukira kuli information ni na kwatagana ne jolaga ugena sawa meka na tukabisa wa meka ninavyo na video ko stegera nega bwisho wichidi tuchage na mpola mpola wano ninge nako mu banka ninga katutambule mpola mpola anga wetu nyumya mu wano tulabe chidako stegera tulabe chidako tatambule mpola mpola tulabe chidako nenga ngokubanga gwe mulundi gwo kusoso okundaba my dear nkusabye subscribing tulabe chitambula ngokubanga oli subscriber wange ngatoli mupya baba lekulaba waxi zange anange mbasubiza kude wenda bamfuna muona ya kujambalage ekigenda maso wano oshigira ngatuli wano muwaso mbera yo bude ye munge Kampala te wali nja olo ne munja kuba mulaba mbera yo bude we nabe tanso kuchuka anja kuba mba recording ya zi video munja kulaba wanona ngo na waliwo muzira temugambe mugagga wachusize nsi nga we wene wenyini wetuli shegera tutambula mpola mpola wano nenga wena awayo budde nolaba waksi zange nkusabye okola kyamaanyi era katonda kwecho singo okwagala kubanga okwefiriza olabe waksi zange sichangu oshitegeera kati amawulire amalala agaliwo nabe no kaso yona eri wano kyabulambuzi ja nabe okutwala eri ku minraj awasemba no exploringa bulungi waso ogiraba no exploringa bulungi waso ati nabe ogiraba awo oshitegeera no yona no yona wano wona ne mukibuga waso wano wano oba olaba ekitambula kyennyini mbadde nkyabawa information akwatagana wano kati amawuli agaliwo Poland yavudde mu kifo ky'omunaana mu World Passport Index okitegeera nedda mu kifo ky'omukaaga kati eri mu kifo kye kimu ne Australia oshigira nabagamba kati bwotegeraga amawulire bwe gatyo boyina okwetereza ojje Poland kubanga oba osobola ofuna passport ya wano kiba kitegeeza oba osobola otambula mu nsi A183 visa free nga teweetaaga visa oshitegeera ekintu ekyo sobola otambula mu nsi 183 visa free ate nga n'amerika mwogitwalidde sobola ogenda mu amerika
tewetaga visa nayo ina owetaganga authorization okuva ku embassy ngoina passport ya wano nogina nomala yo 90 days nomala nokomawo ashigira yakamawo akamawudi ga muntu ngagwe yakala kujja mu Europe kufuna passport yao okole bisigadde ashigira nayenga ekyo bwekyo bwekiri yavudde mu kifo ky'omukaaga kati eri mu kya kumeka eri mu kya mukaaga yavudde mu kya munaana kati eri mu kya mukaaga nenga bwekyo bwekiri kati ebya train byo ndoza mbalaze ku train station tebakkiriza nnyo filminga kugundi nenera obagamba just katini just ku katini kujja yo kyobo yagala yato ina kulwawo na nnyo shegeja bato ina kulwawo nnyo ninga maulire ka train station bobozi wano neba kujja kutisawe bagenda kuleta ku Wasawa Central wano Wasawa Central nga oyingiridde okuva wane Poland naddala mu Waso wano ogenda okukola ki wano ogenda bwe bagenda okuleeta kampite wano mu Mzinozi Garden kampite Mzinozi Garden wano bwe bagenda okuleeta okitegera mu Waso wano ku train station Wasawa Central aba Waso Central bagenda okuleeta wano bagenda okuleeta wano mbakukolere tiketi bakutwale ku platform nga we mbagambye okusinziira ku tiketi yo tiketi namba yo okitegeera okusinziira ku tiketi namba yo then ogende kati bona bobo otuuse eri bajja kukima nga otuuse ku destination yo bajja kujja bakukime olabe ekiddako bakugambe oba bagenda kukolera batya oba bakutwala ku gundi wali omulimu mu kyalo ogenda osooka okibeeremu obulamu butandike mpolampola ojja oddamu nodda mu kibuga nopangapanga era ngana we nabagamba gwe ukasofuna visa wano nojja wano oba bakutute mu kyalo jukira nepapula bye babasindikira wano nga kibeeranga kigula lujja ekigenda okuyambako okuyingira mu nsi okitegeera kibeera kigula lujji ekikuyambako okuyingira mu nsi naye bw'otuuka wano osobola okupanga kyonna kusinziira ku by'obadde osoma nofuna mulimu omulungi oba ogusingako ku nkoogo gw'obadde olina fountain maziga pressure ekirina kibalaga mwabamanyi kye mulimpa okitegeera ekizina ekizimbe ka nkibalage nga nkimazeeyo okiraba wano major landmark wano mu Waso nomye najja neyekubisawo ebifaanani nokolaki kyoyagala nolaba okitegeera gyenintambulange naku banka newano ebanka wano ebyangu byakugulawo akawunti tebakalubiriza passport yokka eggulawo akawunti okitegeera badde bambuza obwana obwana bugye buli kyagala kyokola okitegeera ne Wasawa Central katugunde ekitala kitutte wano tuyitemu mbadde kyabagamba ku tiketi kale ekitala kitadde mbadde kyabagamba ku tiketi wano tiketi za wano bajja kukolera nebanekutwala
Then ili wali waba wagendo kuchima. Wamalo kuchima. Na kutwala kuchi. Na kutwala ku final destination. Ushitegira. Hei, na kutwala ku final destination. Usoka na uchiveda muwali wana. Nga wopanga panga nga noine nobude webutambula. Ushitegira. Hei, bude na webutambula. No mani dano ku integratinga wano binalimba gamba no manye mbera zao no bachikola tino te bachikola sisi kuvacha dondo bolisa malogo wano ali no gwa no gwa mu buzibo okushoka no manyira eh nenga tuchage na maso kina mu bank jukira oba oba sente oba kala zisindika eno kubanga zili mu bank ngawe bakusasula baize kuba bakusasulira mu ngalo tugeze obanga bauzi kutera ku bank yo oshigira oba bakusasulira mu ngalo ofuna olunaku nogena mu bank noteka ko sente omala kuteka ko sente atwana tukozesa nyoka pesendi application wakaita percent ndo zakasinga mukamani oshigira akoka percent ko ino ku downloading obya kala kusikweleza muntu ku mobile money sende ko malazi teka ku banka ya wano kati wali ka application kakusaba zi credentials zizo eh no ziteka mu kati wali chekola automatic zes kali kasala ku banka yo chinengi je chekola gukasote kam details wala kusindika ato muntu wazifunya ku mobile money eti wala ati yakuda ku western yino ne nedda chigwa bosi ndisa majago mda chikabiri muntu we Kampala ziba zimutuseko oshigira kati gwe akola chi gwe ina bank account weta wanyate kuda kuda kuchi kina kweli banka wali kali akawamvu bakaita Santanda au wetulaga usegira ya wetulaga ati gwe tewetaga kola chi gogo batera sente mu banka tewetaga te kuda kugundi mu banka rigo ina ku downloading zika sendi pesendi ka application noteka mu details zizo no mtu kuyakala kusindikira na manyage tachikabili nga sente mobile money ye Kampala nga zifunyi twa kusasulira mu ngalo nenga bi nabi yangu buli kimwa no wechiri talesi bya haso ate bakusindikire acho kala sindika Western Union no bya kala Western Union they can also do it for you gena ku ba agent aba Western Union ne bakusindikira. Eh. Nacho kisoboka. Oshigi. Echo nacho. Kisoboka. Inspector Launch. Eh. Nakugambe tuli wasawa. Central. Eh. Wandaba mulundu go gusose. Kwaniriza. Eh tuliko wasawa central tambla tamblam tulabe chidako oshigira eh police avakunyega ko wano no majeji tambula tuli eliye mabega recording abici nete wali ba te wali nyo chaman tibirawo astegiye e tugina no mu banka simanyi mu banka baba nanzikiriza okusigala ku simu namu nyo chena chichiri tukasoke tugende tuchirabe abali doha ngo ina visa card ze doha dukani banka ze doha zonanga zichaliko
oboso bola ojite kamwe no muchuma chawano ATM machine no jaya majago ostegira oboso bola ojite kamuchuma wano no jaya majago nga wengine baraga ninakufuku eti gundi yange eduka ne chaliko ostegira banka yange kwanga na vadoha kuja wano ati chaliko Osobolo jikozesa n'omuntu asobola okusigala nga akusindikirako ssente mpaka weggwako okitegeera ekito wekiri kati wano ssente oziggyayo zijjukira zibeera mu real ku akawunti yo oziggyako wano zinabeera mu zilotis kati kye nembalage nga bwe kikola wali ku ATM machine mulabe nga bwe kitambula okitegeera abalambuzi babano bajja ne bakibeeramu wano teke mu kumaja tulabe ake kitala kitadde oba olina okutambulamu n'ogenda naye nga saagala weerabire nti gyoli olaba mugaga _49 kitegeera kyokuba weerabidde nga kikulu nnyo okubeera ng'ojjukira omu